tetuweke zuwaza ata tetugobele la manami ya mfuzi kwogera bigambo bituwaula ze siri politician zagala bya mfuzi ni my life ebya David Lutalo bitabuse ebigambo bye ayogedde bannange he bimuleetedde obuzibu abantu bamutabukidde naye nga ngenda kuba mbibawa mbujjuvu wano komeran kenews atanaba subscribing amkwano kusaba soko subscribing liking sharing commenting ateekako notification bell weteka video togisubwa naye nga muli mutyamu asibye mutyamu asize mutya kasibire muli bulungi yonna gye musinzidde okulabira nga atandikiddeko okusaidi zeno waliwo kano ka video katambudde nnyo ku social media platforms ez'enjawulo ono omwana nga bamubuuza akami bakayita batya mu luzungu nagambundo bakayita Robert kati nabyo yagenda n'ateekako ka video ku Facebook ye n'agamba naye Robert banange tusonyiwe so baba ina commenting anagamba naye anali wasonyiwa abantu mwe naye ko ka video kansoke nkabateereko namwe mukalabeko tukomewo n'ebya David Lutalo video yino akami bakayita batya mu luzungu Robert Chichi naye abana b'ennaku zino mbu Robert Kekamyu naye bannange ba Robert mwena amusonyiwe naye nga tuzeeko okusaidi zeno ewa David Lutalo. David Lutalo yabaddeko ku kivuro ekimu n'agamba bannange ye tayagala bya politics, ye tali mu bya politics ate tayagala bano ba politician abavaayo ne boogera ebigambo ebyawulamu bantu n'agamba ye tabyagalirako ddala n'agamba wadde oli wa pate ki oba pate ki kasi toba ng'oyogera ebigambo ebyawulamu bantu ye aba tabaagala ne bannange abantu bavuddeyo ne bamuyisaamu eggaali bamuyisizaamu eggaali musajja wattu naye nga teyayogedde oba pate ki oba pate ki ne bamugamba gwe David Lutalo tumanyi bulijjo gy'ogwa wandisirise busirisi n'otayogera kintu kyonna ku politics kuba forede tubadde tumanyi gy'ogwa naye singa wasigadde ng'osirise tewali buzibu ebyo byova n'oyogerayogera mbu politics politics biki biki toyogera ku nsonga z'otamanyi toyogera ku nsonga zitakukwatako bannange omusajja bamutabukidde omusajja ne bajjayo n'obufaananyi bwe buli ne bagamba David Lutalo wandimanyi bannayuganda gye bakujje mbu bakujje wala bannange omusajja bamusabudde naye bijjanyuma nga mbyerabiddeko vidiyo ngenda kuba nzibalekerako mbeere bulungi mweraba tetuweke zuwaza ate tetugoberera bannabi abufuzi kwogera bigambo bituwaula ze siri politician zagala bya bufuzi ni my life so sagala muntu ayawula bantu na bantu oba wapate ki oba wapate ki oba wapate ki fetuli bantu ogurutaro n'omukiga witu kyakalaregerae abantu mwagala otujemize David Lutalo kikyo banja bannayuganda mazima nga Katonda akujje wala lwaki temulaba gye muvudde bannange position bannayuganda ze balimu ze walimu kikyo otayina kikyo wasuubira okufuna ky'obadde toyina David Lutalo mazima kiki Katonda akutuusizza wonna naye omululu guno era owunzise bannayuganda obaliddemu olukwe buli lunaku tukulaba nga tumanyi saidi wa gy'ogwa naye ng'osirise era nga tetukunyega president yatuuka n'okulaga nti ye takuyinaako buzibu fasiriri nakugamba e tukubireyokko kayimba ka mubbi bubbi ku konsati yo okulaga nti gwe tetukuyinaako buzibu kubanga tonyeze naye era bannayuganda otandika obakudaalira mbu tetuli mu byabufuzi tetuli mu byabufuzi baagala twawula omanyi omwana gwe baakuba essasi wallaayo omumwa gwonna ne gukyuka bwe guti ali ku intaneti wanaanoonya buyambi ne gavumenti yakimutuusaako wallaayi tewali amunyega baagala ku anoonya bujjanjabi naye ng'ekyamutuusaako ekyo gavumenti nkubuulira David Lutalo kikyoyagaza bannayuganda kati kiki batakkoledde gwe kimbuulire nti a bannayuganda tebankoledde kino ye gwe muyimbi abadde ajjuza buli wokola ekivvulu kyo nga gwojjuza bujjuza ebigenda maaso temwefuula nti temubimanyi gavumenti olw'okuba yakuwadde obusente otandika okudivertinga bannayuganda okubazzamu by'ekisiru bino ebintu tubiraba David Lutalo tubimanyi
Nemu agaro kutu jemize. Ntifetu yomba buyombi na bantu. Tufuma bufumi bantu. Nenga walai mulipaidi. Kumanyira bantu. Kujabantu kumulamua. Kubada ivati. Nga kubaro woze santi Uganda nunji nyo. Nenga nunji wawalai. Ulo kubaba bantu mafisaka dene wajia kumubivuru vyo. Nolo woze antikati Uganda nunji. Olokuba gwokera kumacha nuri ya choya gala. Neweba kawoya gala. Nosula woya gala. Notambula nogena mzi. Hote oso na zona zoya gala. Noita kumakubo ngabana bakukubira enduru. Bakukubira mikono. Bakukubira jambo. Neabu wano bubuike minyira. Gwolaba bikunyumira. Mwemu Uganda mwina moto mbukola sento ojoge. Mbukumango rokubo beda mbanaku. Katigwe okufuna sento. Labo nyumirwa nyo. Ngabo naba gamba. Checho checho. Sibi haba ntubate gevu. David Lutalo lekera okukudalira abanna Uganda. Osegede. Empeke tezigenda kukuwa omera. Zengkubulira. Ogenda kutuko kumire empeke ngozi ulira. Nkubulira. Gwesalawo saidi nga nemu seveni, sente zirie, ne sento inoku ziri angaziku kaida. Tetu inza kuleka, ngabu etu alekani. Balagadi walie yobasirise, walia sente zawe mokamugu nyue che. Nomulienu muja mtu wasamira, mbukuwa ula ya ula mubantu, anikuwe yeba ya udemu. Chio gambe bigena maso temubimanyi. Toina yobantu mbomanyi bali makomeranga babasivira buerere. Biebe bintu vietu ogera ko. Gwe, ozonya. Lutalo.